Mama. Wandi shimba. Kimanye bintu tata byalese gulu. Eh. Simanye yabije. Kuba emirimo jona ja mulemi. Na yuba waya sanze ikuba na udo baga bagende oli omubaka amusabe kubunga. Cheka je yabije. Era nabi kaine muzrasse yabimuwadde. Kuba olaba luli. Luli wetwage na kubaji. Omukazi yagenda muwa byatayagala. Naye nze nomberawo nga nnyumirwa lwakuba nti nejjusa luvannyuma nga naye kimba olaba nze mpuliranga embeera yetawuni yantamye era njagala kuddayo mukyalo naye nobera ne banaiba naniba akeera nayambala bulungi n'atambula n'agenda n'akola tewali akunyega n'omu naye mukyalo ulikosinkana nga mudda mu mboozi nga mwogera ninawe maama tawuni yenyuma leka gwe tawuni maniwe enyuma wanojukira tutata tupangisa ate kintu tekisangika omuntu kupangisa ekirala olabye emmoloka nga ziyitawo wiwiwiwi alala kati agenda azimanyira nozimanyi etawuni yenyuma sina kyenjogerako kimbanze tawuni tenyuma ejjukira obeera mukyalo oba oliawo olinakuleetera ebijanjaalo buli kimu kibeerayo mu bungi naye tawuni ate tawuni ngamba buli kimu kyekibeera ekibingi biba byagula anti nga tugula naye kati ate mukyalo ate buli kimu kibeera olaba middo biki naye gwe omanyi mu tawuni n'olaba emmoloka etawuni enyuma olina ssente tetukyalina ssente ate kimbwa ssente zenazadde mu bizinesi agikoze nebigayakoze lakuba nti kale tunatera n'okubula kyakulya ekyokulya kyo tekisobola kubula ekyokulya tekyo tekisa eggulo nadde manyi tugenda kusiibanja ye ntata ankubye akavu yazze n'obuwunga oba namba ssatu oba namba nnya yamusasula naliwo n'amugamba nti ngenda kuzikuletera ekawungezi ekyeko ekawungezi yazimu baba yasasula kirungi azimuwa nze mujukira bulungi embadde ntya okulabirawo nga bajja batukasuka wabwera tebasobola tebasobola ate ne mutawuni balina mu customer care gwekiyakatokimanyi balina customer care olwa woba tonasasulenga muyezi ebiri bakuleka ne bakuwa customer care n'ogwokusatu n'ogwokuna n'ogwokufa oyinza n'okugira oba ofafa nze kuno ku kibuga najja mmazeeko tekuli mwana wa nyange tekuli mwana wa ssebo olugezigezi bwolekayo ate ŋŋenda kubagula kuba nteekateeka kwesimbawo ku bwa mmeeya enamba gule webyonna byonna ebisooka ebiri ku kibuga ebitazaamu maanyi mwetaaga mukyalo kikunejje gye mwetaaga okusenga mwenna olyoka otandika okummanyira ndi musajja mukulu nkulya ssabo lyabeewamu oba kulya kika kyammwe sirani nejja kubavumaavuma saagala kummanyiraalakimbo seka kimbo olabika okoye nnyo mukwano kulikayo oli otya siiti dayekomamba ekisirani namige embweno kisirani bino ebintu byokwewomereza n'okwewoomyawoomya tebikolebwammwe tebikolebwa mmwe bikolebwa baana bawala abakampusi bana babeera kugunji abakampasa nebikolebwa naye gwotulwanga oda y'amagye otandika okujja onewomererezeeko ng'embwera byebiwata okulya omunnyu yena atunulanga ekyangu ekiweddemu ssabbuuni enamugamba ng'okutoddanga kukolisayo mbuzigwe enamugamba abantu abakulu ebyo mutimukulu owawa kisirani ujja kufuya nawe ate temunkyankalanyiza mu tawuni mwonoonya emirimu gyange buli mulimu gwenkwatako engalo mutamuti buli mulimu gwenkwasako engalo mutamuti ebbajiro gwe yalimalawo ŋenze ntatankanyiza ntandisa okuba ebifaananyi muntu alisa okumpa amagezi agatategerekeka bisinesi muzisudde mugenda kulya ki eno ennyumba ngipangisa sibye ebiri ebyomukyalo ekibanja kyenatunda ssente zonna sikyalabawo ziyita mu ngalo bomukazi webisirani olwokuba gwe wenjakusimulakimbwagamba buli lunaku tibakasitoma ino bakwata obulungi naye towulirako ovuma bavu bakasitoma bavumawo wabeerawo embeera kasitoma wabeera nga yeetaaga kuzza mumbeera nga yeetaaza kuteeka mulayi nze era mulaba nekugamba nti oyo kati abula mulayi atakimbwa kasitoma ne baba akunyiza oba olina omugamba bulungi tombuulira gwe jakusimula
Toina ngeri jonzimba mu yadde yadde mukamukazi ngeri je yali zimbye mu bawo. Okujja ko kuva ku mulimu no jjo nkulisa kulisa ebintu bya kisiru siru. Olinge terekeri ya corona. Nja kusimula gwe nkute. Akuliriza todanga mo ku nkulisa yo nga mva ku mulimu. Eje myaka jo te ebyo ebyo byabisukka. Emyaka gyekyo tebikyagikola. Ebyo ebintu by'abaana abawala abato, abaana abawala ebijuujulu ebinyirira. Abato ng'alina n'engeri gy'ayambaddemu nga naawe wennyininyini bw'abakulisizaayo ogamba omuntu akulisizaayo. Naye olinga kikaani kyakasasiro wa kanso. Naye naawe jjo nneekwasekwaseko ku kkooti eyange gye nasikira. Olw'okutandika okumanyira omanyiira. Gendo osajja atire ewammwe, gendo osajja atire ewammwe. Nze toddangamu okunneekwasaako. Toddangamu okumanyira. Nina ebisu byange business. Business zimpuuba. Ndi mu kibuga nnoonya bya kukola oliko manyira. Era bannaaye. Naalibadde mu nze musajja ayina figa eyalibadde mmeeya waati n'ekibuga. Naye. Naye kigwe bwanagane nagala okwogera nga bundaba mu kamwa bulimyako obutototo okumanyiirani. Tenava nfubutula nnyo ku byo byali andandebeesa lebeesa. Naye ki? Badde ngamba naye nti bakusosola busosola. Ani asosola? Gwe kati wuliriza amateeka g'omukyalo si ge gawa. Gwe banga ku mulimo tokulisangayo nyingire kimafiya. Kimafiya oba kikolongo. Balasita bano abataagala kutabuuza nayingira kimafiya. Kikolombiya kituufu. Kikodanga muze kumanyira nagambye omusajja tomukulisa akulisaayo. Tata nyumira kati olwo bamunyaze obanga talinalya. Aleikum salaam. Ono ali mu situeze mujebale. Tata java wano. Alinda byanyiikadde. Yemisizamu. Yemeya atayisobola atasobola. Tasobola nza mugulira n'ebyokwa nekundi n'ebyokwambala. Ajja kuwulira woman. Kakati kimu wekindeese wano. Njagala kundagirira. Njagala kundagirira. Mufene. Si fende nawe obadde tisifene twazipangu twa. Ate luli gwe webatyo bali bagenda okuwulirayo. Musajja netumwegayira kagamba kitaawo singa toliwa. Kati kyekugamba kiki. Taata abadde atumye wono omusajja akanika amasannyalaze. Kuzi musajja bamuyita ani? Musajja ki? Ono akanika amasannyalaze. Waali gyaviira? Si gyaviira naawe. Ani yabidde ani? Ani? Mustafa. Wali waggulu wa Mustafa. Mustafa teyasenguka? Ati yaani? Oyagala. Ono omusajja akanika amasannyalaze tomumanyi? Ntegeddewo mumanyi erinnya lye nerabidde. Akugambe agenda akole ki? Badde bamuyita. Akole ki? Amasannyalaze ge waffe gakyankalanyeemu. Kataata adangambye genda boyo omusajja. Ayagala gakanika. Bagala bakaganike. Gafuddewa. Gafudde munju. Mumbirizi wa saidi kyange. Munju enjobera n'ebirizi. Munju. Ate no nawe nyogenze kuwuga. Munju. Munju gafudde wayalingi yafudde. Tata chimbo anaulira kwa tata chimbo wa magamba na bya bimanyi. Tata asobola okukanika amasannyalaze. Tata yinginiya agabula ingeri oba gafudde ku soketi oba gafudde eno ku muti oba gafudde eno ku ntobo. Tata asobola okugakanika. Kati kwanyize kati asobola agatta bugasibwa yaze n'azigatta kuli. Tata, tell me how I got to my house. I said, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm I'm going to go to the house.
Ebintu bimazemu ebbanga. Nyo. Kati waba wetaaga kuwalampayo. Jangu wano.
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps.